Amanya gange nze John Snow nga tuli live wano ku Freedom City ngera twagala tubalage ekigendo obeerawo enkya oba n'ekiriwo leero mwenna abaana bewa Kiseka abeewa mwenna abali mu ghetto tetusaba mujje tusupporting City Danger concert tusupporting omwana waffe Alien Skin ekimenke okitegeera naye nga Freedom City yonna erirwedde amataala mugalaba stage eri clear entimbe zonna so era nga tuli basanyufu nnyo mwenna abagenda okujja enkya nga tugenda beerawo nga tugenderera enkya beera live ku Heart Media subscribinga commentinga nga tuli wano ku Freedom City ku shed abangawo eyo eya Kimenke Alien Skin nga ekintu kyonna kiri alati security egenda beera gulugulu amataala go gali stage mugiraba VIP weri bulungi ne ordinary so kyetugamba abaana bewa Kiseka mwenna ab'omu ghetto Kampala mukono wa Kiso Uganda yonna mujje mu kivulu kya Alien Skin nga tusinzidde wano ku Heart Media Uganda. You know me, yeah, City Danger concert. Tuli live wano ku Freedom City. Lihaso ziwedde tubadde naye wano ne security meeting abamulabye mumulabye ekisinga obukulu kile kintu kimu nti Mayweather bwe yalwana ne paaki yawo tetwatendereza nnyo baali balwana naye omutegesi gwe twasinga okutendereza nti yasuza abantu bonna ku budde nga batunula kakati noba abitekisi oba mutegesi kyategese ekivulu kino ffe tumuwadde ranka etabangawo ey'enjawulo ekyokubiri eggwanga lyonna liri ku bunkenke limanyi Freedom City bwe tugenda okubeera ekyokusatu security mugirabye neyeetolola emiryango gyonna netuwa amateeka netuwa abakanyama abalina okukuuma netulagira abapoliisi abagenda okujja embwa ambulensi buli kimu kyonna tukimaliriza so bajjo ali wano ng'omukalaba baba organize bachifu bakafulu okulanga kimu kigenda mu maaso stage master Dr. Kwefulukuta wali nnyo yagenda okubanga head of MC enkola yonna aliwa Musa Sekabembe Subu head of security uba wali SSB security bano bakanywa musaayi SSB security nti ebyokwenda bigenda kwa byanjawulo uba security SSB security police maje intelligence zonna military bagenda kubeerawo n'olwekyo essaawa emu ey'okumakya nga tumaze okugoba buli kintu kyonna wano emiryango essaawa 4 ng'abantu batandise okuyingira so saagala mulowooze nti waliwo ekyenjawulo omuyimbi bamwetaaga buli wantu bamunoonya tubadde naye mumulaye mu security meeting alambudde ekifo lihaso yazimala press conference ezize yazimala tuyina eyawali tula naawe owaye tuula tatumalirize tuyina venu 3 tuyina eyawano tuyina eyemanju tuyina neyawali abanaafika wano tulese emmotoka za drivers ezirina screen enene ne screen ezaddala teri agenda kufika nga ate si tujja kusaba poliisi etuwe Entebbe Road tutuggale tewali agenda kufikira buli mwajje ajja kujula mu Freedom City tewali alwana balamu ffe twegasse okulaga ensi nti everyone needs justice oluzungu anamanyimu oluzungu twegasse kulaga nti ffe tubeera kusaidi yanyigiriza nabwe nzija ku BBS gyokolera nga bakamawo tebakusasula musaala Freedom City yankya ekyafaayo kigenda kukolebwa wano ku Freedom City olunaku lwankya ntegeeza nga 9 public holiday ate ebintu bigeze ne byekwata kooti y'abantu egambye nti public holiday
ekimenke kigenda kulonkinga concert yakyo esooka lunaku lwankya ate ne gavumenti ya kuno negamba nti era public holiday kibadde automatic lunaku kyolwo lebadde lunaku lw'abazira nekikwatagana ne kkooti y'abantu ng'esazeewo nti Alien Skin erinnya lintabanya okwogera omuzira Alien Skin agenda kuteekawo ekyafaayo olunaku olw'enkya era mbagambye muŋŋambire Balamu ne Palaso nti bwalikola ekintu okulumya gundi n'omaliza ng'oyambe muyambe obubaddi bonna Balamu bwe yakoze bakube Alien Skin bamuswazeswaze Palaso agende ku kitanda yetegeka ecupa y'omusaayi obubaddi twabuguddemu tegabadde gamanyi ga Alien Skin gabadde manyi ga Katonda yamwogereddeko n'agaana okumuddiza era oluyi olwamukubiddwa lwe lumufudde omuyimbi ow'ebyafaayo ne kkooti y'abantu nesalira nensi tubagambe tusoke twebaza abantu bano kooti y'abantu yakoze Balamu yabadde asitopinze poliisi ng'ebbaluwa agikutte naye twebaza nnyo bannanga abantu ba social media mwenna twebaza bannayuganda poliisi gyetubateekawo oluli ekiro IGP yali atufolowinga bulungi n'asesema ebbaluwa mu dakiika 2 n'akubira Abitex poliisi yamunoonya omuwa ebbaluwa bamusanga agenda neyo wandege ya kutokosyo ne bamuyimiriza ne bamukasukira ekibaluwa nga kibakuntumye noga tugisesemye agenda okola ekyoyo era abantu musigale nga mwenna muli united musigale nga mupika ekintu kino okuba eno show yamu yakola statement mu public wange Balamu Balugahale omuwagizi wa NRM lukulu okutali musango omuwagizi wa MK okutaleera musango mu mugambe singa Palaso twali tumiinako obukyayi tumwagala nnyo Palaso tulina obusobozi obuteeka buli show nawaali atamanyi kyekitegeeza embalala tumanyi olunaku lwaliyo nye twagaana okuteekayo show Fort Portal bali ku masimu bagafiirako twali badde tusobola okuteeka ate n'embeera eyo yinza okukyuka tuyinza okunyiiga ekimenke kikyuka essaawa yonna nga buli Palaso watadde show nga naffe tulinawo show naye tugenda muwabula nga bali kakiiko akatesitesi naye nsinga kwebaza nnyo abawagizi ba Alien Skin ab'oku TikTok aba Facebook n'abataliiko abamulaze obwagazi n'abamuwadde essaala abantu mwe mufudde Alien Skin erinnya lintabanya okwogera munsaasire kati coordinator kabeeko kyayogera coordinator Tony Sembe yakabeeko kyayogera dakiika emu coordinator kabeeko kyayogera mpozi ne Kenzo president w'abayimbi Kenzo mutereze kamera kantu kakuli Eddie Kenzo Musuuza ne ttiimu yo yonna ba vice bo bonna n'akakiikoko omukulembeze tabeera n'abaana na byana olunaku olw'enkya kigenda kubeera kigezo ky'amaanyi nnyo gy'oli nze ndi muwagizi w'ekibiina ensi yonna kyemanyi naye ndi pulezidenti akulembera aba NRM aba People Power aba NUP n'aba DP naye Eddie Kenzo Musuuza olunaku olw'enkya olina ekigezo kinene nnyo gamba federation olunaku olw'enkya lwe bagenda ogikubamu ebituli okugirabanga akakundi akaza okukola ebyabwe oba okukumaakuma abayimbi okutwaliza awamu Eddie Kenzo Musuuza pulezidenti munnange tukulinze olunaku lw'enkya era kamera zigenda kutunuulira ne ttiimu yo nvudde mu kamera n'enjala ennuma nvudde mu kamera n'enjala ennuma nze kyenjagala obbalaga nti omwana bw'aba wakuzaalwa atuuka ekiseera n'azaalibwa oba azaaliddwa atya oba azaaliddwa atya kati Alien Skin tumanyi gye yavudde naye neebaza nnyo promote yamulaze abantu bayimbidde emyaka 4 nga tewali amumanyi n'atuuka n'okuva ku nsi nga tewali amumanyi naye omuntu ategese ekivulu mu nnaku 4 n'alaga ensi emiliyoni n'emiliyoni nti waliyo Alien Skin which means ekintu kibuutikidde eggwanga amaaso gonna mugaze ku Alien Skin abaali beeyita abanene abaali beeyita ababedde mbu tebagambwako kakati Abitex abalaze tosooka okuleeta man from nowhere neefuuka ensonga bweba firimu etandika butandisi ate promota timumuzanyirako promota ye muntu ajja omuntu from nowhere n'amufuula ensonga mu ggwanga kati Alien Skin atankalanya ekibuga atabuse teyavudde buvunaago ne promota yensonga lwaki nti baki yawo bwe yalwana ne Mayweather nze saatunulira nnyo abo babiri abaali balwana natunulira nnyo promota yatusuza ku budde ng'obudde bukedde which means olunaku lwankya lunaku lwabazira lunaku lwa byafaayo
alien skin agenda kuleeta ebyafaayo mu ggwanga, agenda kukyusa ebintu bingi bye mbadde temumanyi bigenda kutambulirano. So nga bapromota ffe twagala nnyo ekintu ekireeta omuntu ng'akijja awantu ne kifuuka ensonga. Bonna opromotinga ka miliyoni ojja tokoze bipya, bonna okola show ya education oba tokoze bipya, naye leetayo omwana from bwayiise from nowhere only 4 days. I salute you Abitex. Abadde apulaninga osindika abalogo b'enkuba neffe twesiga Katonda kuba balamu ebintu bye bibeera byakuloga kwonjera kuwaayiriza. Abadde asindisa omuvubuka we gwe yajja Fort bamuyita Walugembe musanze wali ng'akola ebintu bya sitaani ne bapasita bali basaba musobola ogenda mulaba kugamba show balamu takyalowooza palasa alowooza alien skin naye ate ffe abategesi ba alien skin tukubiriza bannayuganda mwenna ne palasa mumuwagire abamwagala ffe tulina mutima mubi. Tetuli muzanyo gwa dead game muntu tuli muzanyo gwa mpala, tuli muzanyo gwa promoting talent. Ekyakoze business alien skin kubalaga nti abanyome sere bisinga tuyita ba independent activists twagala nnyo okola kusaidia omuntu yenna anyigirizibwa mu fight eyo mwagira banga palaso yanyigiriza alien skin yamukuba mu bwakimenke be nawanika n'emikono kitegeeza mu lutalo n'omuntu bawanika emikono abakkiriza defeat naye obusiru bwa palaso yalowooza nti bagenda kumuwaana n'atamanya nti ekintu ekyakendeeza feva ye. Era sawa zino abona nakyo asula alota alien skin mumulaba atambula yetondedde mu masanganzira, yetondedde mu chachi, yetondedde mu boda jo yabadde wali bali emmere makindi wa mulichi ngagamba mulichi nonya alien skin mwetondere nengamba mulichi alien skin yamugata mwinako buzibu agende yetondere abana ba ghetto. Era palasi botetondere ghetto ojja kufana ekikolimbo kyo kozi nekirala tuyina yawali tula nawe owaye tula nze jali numa tula takumalirize tuyina venue satu tuyina ya wano tuyina yemanju tuyina ne awali abanafika wano tulese motoka za drivers ezina screen nene ne screen ezaddala tali agenda kufika ngajja ati situja kusaba police tuwentebe road tulugale toli agenda kufikira buli mwajje ajja kujula mu Freedom City ndaba faces zamanyi ngaba promoter taxi byona abalala bakwa makafanani ekifananyi kiraga kigamba nti mwegaso kwana bala tewali alwana balamu ffe twegasse okulaga ensi nti everyone needs justice. Oluzungu anamanyimu oluzungu bamawulire twegasse kulaga nti ffe tubeera kusaidia anyigiriza nabwe nzija ku BBS gyokolera nga bakamawo tebakusasula musaala kubanga ebintu byensi bino ffenna twenkanankana palaso yakuba alien skin ng'amulaga nti kiyenje katumulaga nti ekiyenje kyekitabuse kati ekiyenje kiyingira buli wamu tulwanirira abantu bemulowooza nti tebakola ki tetwegasa nti tulwanyisa balamu tetulina kitwagaza balamu katumuwalaneko ki ekisooka balamu ayina sente nyingi ayina erinnya alye sente ze n'erinnya ate werinnya ne sente bamuwalana ayina emmundu ayina abakuumi ayina security okitegeera bulungi balamu tememufula nsonga nyo mukino bayira tetulina mutima mubi ku balamu that's why mbagambye mwenna ate temubisalamu mugende muwagire ne palasa abantu baawa naye mwamanyi nti bulina onyigirizibwa nti obonaabona jangu musho ya kimenke eno so si ya Abitex ya alien skin si ya mbaji sio yiyo gwanyigirizibwa neba tunagenda mu sekita endala netusanga akakazi kakakeera ku luguudo naye nga bakanyigiza era tujja keegattako ffe gwe mulama gwe mugama gwa si eno tetugikola twagala kufuna sente tetugikola twagala kukola business tugikola kubalaga nti buli muntu wa mugaso mu bulamu ekyasinga otuluma ne Abitex yankubira essimu ng'akaaba ekiro nagamba olwabe bakubye ekisajja nga kiwanise emikono n'abuuza ne mayanja family yeeyita ki Abitex tumanyi wa budiusi n'atandika obudiusi bwe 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 tulimu wano mu press conference akadoza tubiza mbulungi